Enyimba Ezikyasinze namba 3 Walumbezaaya by Prince Paul Kafeero. Nga luno lwaliko mu kafubo k'oluyimba olukyasinze okukubibwa mu Uganda era ne luwangula oluyimba lwa Ssekukkulu olwa Fiire Bongole Lutaaya, anti oluyimba lwa Walumbe lukubwa buli lunaku ate nga luli lukubwa mu festive season mukka. Walumbezaaya tukola bwati baka abasajja b'otugombolo otyo. Oluyimba luno lwakola ebyafaayo bingi mu Uganda, anti wano ku G9 Cast tukuba kutta kati tulowulirize, likinga, commentinga ate forwardinga. Oluyimba luno lwafulumizibwa mu mwaka gwa 1994 nga lulina eddakiika 15 eza lyrics ze twandigambye nti za nnaku. Okuyita mu luyimba luno, Paul Kafeero yafuna erinnya lya Golden Boy of Africa mu mwaka gwa 1994 ng'alijja mu Cairo Music Festival, ng'eyo bantu bangi nnyo abasukka ne mu 1000 abagenda okompiitinga naye wano mu Africa, naye ate bonna ne balemererwa. Okuyita mu luyimba olwo lwennyini, Paul Kafeero yafuna gold medal okuva mu Institute de Today's Theatre. Ekigambo ngenda kiwandiika ku screen wemanga kisomye bubi ojja kuntereezaamu, anti okugenda enkasi tuba tukuba kutta entertainment news to following to fail.